wagenda yo nakugambye nti tusobola basonyiwa tetulina mutima mubi Evin Lagwa ine enteekateeka y'okuddamu ekivvulu kye munaamukkiriza akikolere wanene kakati singa enkwatagana ya tenant ne landlord neerawo nga Evin Laguye kenyine personal tetumuyinako garage naye ishu yaffe eri neebano abatagala kusasula ate ne baagala kukola stories ezilaga nti ffe bakyamu omuntu omukyamu ayagala kulaga nti ye gwe mukyamu ekitali kituufu bwe bavaayo ne beetonda tumanya tuyinza situla nga management nokugamba tubasonyiwe tubasonyiye mujje wakati obuzibu bwabwe nabwo buba bulisetula singa ba ebintu byonna byebagenze boogera ne bagamba eggwanga nti si bituufu kuba ekituufu si bituufu baagala obutasasula ssente miliyoni 11 zibanjibwa n'okuba nga tebasobola gondera mateeka ga premises wano tulinako batenanti bangi balina ku respect nga batenanti abalala sigamba nti gweri tenanti omu naye yagala kozinga kavuyo juzi bajja ne bademonstrating awo kuget nga tebamanyi nti waliwo batenanti abalala babeera affected abantu abalina business bangi wano kati wogenda ne wali no demonstrating business z'abantu abalala zibeera affected in most cases I think abantu babeera nnyo lenient bandi badde babatekinga ono either in the civil court or criminal in fact neewunya lwaki polisi yabakwata n'obakwata omuntu n'ateekawo illegal demonstration naye polisi neemuleka neera mu bintu bye bagamba ebyabbibwa mwe muli kamera ne laptop muli lwendo bisasula tosobola sasula kintu ky'otamanyi andi mu butuufu bwakyo ebyo bintu byonna Namulondo investment tebimanyi Namulondo investment terondola buli kimu ky'oleese ku building ate ekirungi tulina wano cameras webanga waino gwe baalaba nga be ekintu ekyo amateeka gamukoleko nga bwe kivunaanyizibwa Zakia, naifunagende yu manyo ukite wakati Kansu soko utegeze nina chalo yebaluwa ya mwenu jema wani so Tifune hulunti usinziru Kubanga yaba teba kubeba kula chini Uchiteke Kansu kubuza nga vigendo Kansu Usanzi wakati Muga wadi banga chita sura sente Zumba vande Uchiteke ila baba vigendo Tuwade tuwa wade 7 days Okubanga abasa sude Elanga abava vacating zine chifo But most importantly Tuwagala wa vacating ekifo bakivemu kale 7 days okutandika ne 7 days zatandika na I think it is yesterday but one kati babuzayo na kwezi ezilinga mu isatu webanga tebajjemu ebintu byabo nga basasudde na sente tugenda kulaba ekidako amateeka gagenda bakolako nga bwe kiragibwa Nimbongire baruwa nange era ganti waliwo ekiriwo
Nikasira baba watwala ku police kula statements. Siroho zati okunga amatu kwa dinaku satu wabanyo kwa mochipo. Chijawo musango, chijawo kumagala amatu ni mtu ya filiabula. Batu siba kumpi wiki sisatu. Nga bebaine chisumulize chigarao. Chibatukiza kusembila kuchizimbe. Yato kusembila kumuliango. Bagi ilo tugulila, ngatebi mtu ya filiabula kubula. Simanyo bachigata, zendo oza. Bandi bandi bawa kule chiva kuda mumbere ya kutuli hili devi yetu ya fi. Nituva au mumirende. Mukiswa kabatu kama tutuwa nja milioni monana bali baze la gira. Babo sinzi la kubili wano. Nge nakuzo mwezi niya. Omwezi kukusa. Batu kama nchipatu gade wano. Yawu ni watu kubaganyo. Nyawatu kama na impozi chipsu mwokora. Mkwale payment plan. Iyo mkado wa mnane utuwa vanja. Fituwa kula ya mkado kumi kwa watu wa kusasuri ya mungu kusatu na mungu kuna. Kwa hati banji ya ulibuwayo. Kutu malozi sasura, ni batu gamba ya natu wa avala bubi. Tuitaga yu mkado wa la mnana tuwa avala bubi. Zi, amangu da nimba wandike, nina kuzo mweza hili mungu sambu, yu mungu kuna. Nimba gamba, mungu gamba mtanti mungu avala bubi. Batu mazuki ya ringa sende za mzimu tuwa vanja zona. Hati mungu gamba mtanti mungu avala bubi. Natu gamba tunukusoko kusaburu kusa, natu genteka wichi mpulpote bachimani, nipata andikila ukupogo, nangi sasirika. Nyeso ngalachi vile vile vigenda maso. Nyeza chendo oo zanti ya chimu kubingo vya kuchizimbe kwa. Abantu wa ntula kumplei ninge banga deni. Amasanya lazi mali goche vintu, nginda bala ambuza. Goche vintu, ambazi ganja alafu liwamu, bambu na nukusawe vintu webiti. Echipa chino chiri open. Bubanga uteka o restaurant, chona chua ino kuteka o. O ino kumakinga sure ati. Abantu baina shelter baina banatura. Boti babita deo, kati wa chiba binisava, bila chiba binga ananzo kukite kawo. Tenti ya ziri wazange, bino bina sente zange. Atenga mara kuwa gamba. Kwa wanga mkuru andu wakulanga engineer, na mugamba, kige na kusawo kakantu, abantu soro kutulamba nile mwemele. Andu nangamba, iti okay na ye, kampe lezeko, kuchiko simu yange, chevi mungia tuta onde uchinafana. Kwa hili agenze gomba, nituchikola nituka mweleza, nagamba itisoke mgeni maso. Agendo kuja tumazo kateka au nagamba, Bossa, nade manyaka ntukatulu, chinele kwa HT. So, zezimu kusoge, zitokoba mchizimu mchifo chino, nenga tewali wuchanja uro, mchobaba tubanja, abantu wako teba tubanja, ya dechi kumi, tuwa hapa sasura. Bossa, echigambi watu wagenze kupolisi nolopa, nilo ya gami yu, chitufu, chitufu. Kakati, bebaji okutu gulida uwa, tuwa sange kufuri ya ferude mmenye. Nga ne ofisi ya febaji gula wende, wajamu zi hard disk, wajamu ne kameras, ne computers. Kati, ensonge ebe suse, wotuji suubila. Kwa nga, mkugula uga ita LC, jiba ita yaliwa, niba gula u. Bagu bebyatu mkawa uko LC, wanatecho chitio cha polisi, si chafu. Na ino genda ku polisi, njo gede ensonga zani. Bina genda ku polisi, niba jeni, baba buza, baba liwa tuwado, tuwe ya seka wengine ya banamoro, ntuwe ya seka kuko, obotewe chukumu watana. Kuhungereza kuzafi zituwa ina. Katuwa tuma robotuwe ya zikako. Watu wapandu saa mkanga kumachani bagara u. Utuwa mkanga kumachani bagara u. Kumachani bagara u. Fituke ndo kujia kumachie keira. Manya kutuke ndo kujia after 17 days. Zivama langa bagara u. Mgetewe saa wivazi jamu. Wivazi tuwala. Utuwa kumuza chenja chiti ya mutubuli wa chidi wechiti. Ogendo kazi akazi omulenzi ngolede entere yajja nazijjamu baasikali bamukulu. Abantu abona polisi ne bakwata era baasula ku polisi ennaku eziwere bbiri nga bali ku nsonga eyo ne bawa bondi ne bavaayo. Kitegeeza nti ekyantula ku polisi waliwo omusango ogwo. Hard disk nnyo tuzirabako omulimu waka waffe kwaffe tuli bantu ba waka. Firimi zezimu ku mirimu gyaffe tulina emikolo gy'abantu bingi. Kameras za fake world tulibantu wa kameras, tuziteka mkwa yumba kaka kata zaku kuru menu, ne computers, laptops, zili bili, ne mtuibu watu wala. Biwali wa msente mmeko? Nitaka kukata moko na inga bingi, wa senti, kamera zosi za bayi nyo, na ye evive ila ko, evive ila mo, mo hard disk, content. Chechu content. Mkwa hizo kwebo za evive bayi, wewe tulati maalimu mishwela, kutenga wakati. Chifa chutuwa jawa nubili kumi na mkaka. Mukujia nubili kumi na mkaka, tiba tubanga ko. Ya pitina security ya fibanga, tuina vana abasura wano bali batano. Abarongo saa, abafumbe mele kwa tuina restaurant. Kati chifo cha fitu chesi, ya fitiba tubanga ko wano. Wanga abanda babi ila u, abafuma. Nika staba jani, baba furumia.
nibamali na kukumi na msambu nga wakari ina control HVA wabatu gira nenga ebanga liyo nati watu banga Namulondo egamanti ekuwanya milioni kumi na emu Namulondo egamanti manja milioni kumi na emu kusoka ya gamba zaali munana nezukuza paka mkumi na emu simanyi lwa chiba chiba la wibati bobe njini vangamba nisasula kula payment plan ya sento mkato wa munana nizina kula ya kumi wanga njaro teka mungu wakuna ila nizibawa malo kuzibawa ziba kula zino zembalazi malo kuzibawa ni vangamba atuwa wala wubi tukumanje milioni zendala munana omwala mitarichi ya chogira na chidamu masogamu kama awi na mchala kadu bwa chidamu ina nituwa wandi ikira barue nunga tuwa gamba vangani chidja chitia okubati mutuwanja sento ziramu azira vira mutia ziramu wabada mutia wibote yebaluwe mso nenga mtu cheka kaso kunonji nji hapa natuwa banonya kwe kwasa kwe kwasa oba chifote bati wakala chifu niyamu mtu mulada kitu ina mbosobo zindo oza mbuba gana mbuga landi yoja mkosa wana ama nge na iti maje tufiriza Bossa wanda mnode gama antino mbanga linole nalio na nyomazeo nevo kolo tata magena kuse nuwa paka nga wetonza niwendo kwetonda Lwaki baagala neetonda nkoze eki bono n'erinnya lyawe kati siina linnya lyali mbonoone kati ani yanzigalya baŋŋa Namulondo yanzigalya wani aba yanzigalyawo bonanga babadde bakuuma ekifo kino okumala ennaku 17 olwo ŋŋambe nti ani abadde akikuuma bwebo nga biyo bintu ebibuze ŋŋambe nti ani abibaddeko n'obuvunaanyizibwa kati asimanyi Bagala mduwachi bagala mwetuone. Siki mwetuo kechi zimbe, nene zimbe mwa kawaka mwena, yewa managing, atokirizi wa kudamu kubangi sawa. Nidita, nangi sagala kudamu kula gana na mwena. Kubanga, siwa tu ufu. Biba kula siwa, abantu wa befu ura. Amazi, baka kuhisa mwena mwena mwena, msanzi baka kuhisa mwena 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 mwena. Ochizimbe chinongabu uchila, ochizimbe chirunji, chizimbe cha kawaka, china parking, china security, chine watu wa runji. Nisa hindi uweza kuli mtu yenda kula business. Yadi wale ita kechizimbe chifani nangachi. Nenu wa chitichili kwa bantu. Abantu abajiako bali milioni batambani ya bagenda. Sila kuwanti sendi ziba ziba buze. Na hiyo kula ya management info. Goba gamba antino. Parking hiyo ka ya sente nyenji. Parking inazo nazi tulavipo. Hii ingia rusi sula ya kumizo wa bili. Obeda mpaka wana afroma. Orusi kwa luna kulamba kwa nikali siti. Nye kila naule gunoku mauno usikalango chako sezi. Nye waneno. Bakusa sula pa awa. Bili, marisatu, katinya, paka, sende zigena gazikuwa. Yara mtu ya gele business wetu. Mbwago ina restaurant wano, chizibu nyo gamati, mtu agenda kujia wana, liye mile yaka, yaka nana. Atafu mewa asa, asasulaka kaga. Mundo oza yolo oza Buganda ya kole sobi okuwa banda mundo investment. Okuwa ataganye bibi. Zende Buganda ya kole asobi, okuwa bantu wago, mwalimu. Nea abantu, tebama nye mwalimu guba yingi, demu na chakutegeza. Kwaanga, omuntu amanya omulimu ogwo kyegutegeeza ndibadde takola bintu bifaanana bwe biti si bwe ndowooza Bossa tubadde mu meeting kanso wa Namulondo atugambye nti saawa eno oli kutrespassinga kakati tukkirizibwa ku kizimbe kinwadde eddakiika n'emu waweebwa ennaku musanvu ennaku omusanvu ze yampa nebe ziba zote zinatuwa kuggwawo zote zinatuwa kuggwawo ekirala ndi mu kifo kyanyi kyekifo nkisasula Tiba manja, mulimu ebintu ya. Kati ndoza nti, Namulondo, esize chifana nyechiri, makamba bayo. Wanga, abantu watia butiku ogira. Bwena wandike barue menge baropa abantu wako. Wanga nabagiza ako babu lirizi uya. Nibagano kunyambu. Bebantu waka sokulu okuja kusawa wa mukaga. Ngemele ida abantu wali namukulia minaga ba mufumetu gara uwaji utadeko sawa ndi alekani la pandi sabara. Nature business yangi waneno tutekira birthdays tutekira wo baby shower tutekira wo mbaga ye nature business katosya kungaba ti ate ogale kubanga ude bintu gabikola chi ngabide ikana abantu ogamba doza ati abantu abali mu business ngenda abana mulwa bandi bati bategera nnyo okupangisa ne byajja mu sente ne basobola kwata gaga gaga mante bado josa sura bubi Era nga bakugobako n'okugobako era ne wetondako n'okwetondako. Setondangako, ebbaluwa njiina wano. Kituufu eky'okusasula obukyajja mu biseera bya COVID. Mu COVID, abantu baatusalirako busalizi ku ssente, naye tebaatusonyiwa. Baatusalirako busalizi ku ssente, baatusonyiwa, era ssente kusasula ze baatugamba. Naye ekyo nga kiwedde, eky'okusasula obubi kisoboka.
nite kitegeza nti omuntu byatu sasudde bwembanga mbadde okuva 2019 okuva 2016 mbadde wonga ali ansasula sibira kutali mwezi nagumu bwe nali mazenga sasudde so sirowooza nti kyebogera kyekituufubyonna byokola oli mukwekwasa jasi kwekwasa linnya lya Evelyn Love oli mukwekwatira ebisubi Bossa. Bakati abantu bano bangobako. Bossa. Bakuwadde naku musafu sigenda kugwako. Oyina plan ki kati? Nze. Sigenda kuvaawo. Gwansonga zino wammanga. Baasazaamu ekivulu kya Evelyn ne tubaloopa balina okusasula ssente zaakyo. Ssente mmeka? Tubasaba obukadde 10. Ebintu byaffe ne bibula sisobola kuvaawo mu kifo kino oba bajja kunkola ki bajja ekinga bakikole ensonga ziri ku poliisi era mbatwala mu kkooti abantu abo ebbaluwa eno mugiraba bwe bango bange ennaku z'omwezi bango bange ennaku ezo nga 21 no before bampandikira ebbaluwa engoba mu kifo kino nga beekwasa mbunoonyoonoonye toilets simanyi sigala nti etali ntuufu oba kyekirala obusonga nga bwakito nnyo anazimbako structure zino zesonga ezangubya ku kifo nebagamba sina bategeeza lwaki mbategeeza ekifo bakimpa nembagamba ngenda kukolerako events shows mbaga ate lwaki mbategeeza kukola ki siriwa commissions ebbaluwa gye nali mbaddamu mugiraba bwe nkibaddamu nebagamba jaa kwanze nabaddamu nembagamba mumpadde ennaku bbiri okuva mu kifo kino n'olw'ebintu byeninako nakinange ekifo nkikooyi kanveewo mu mwezi gumu n'ekitundu ne bampita ne tutuula nabo mu meeting ne bagamba kale ebintu biveeko bibadde bya busungu tugende mu maaso ebbaluwa yiino nga 27 October 2020 kiti olulyango olwanagana n'obwakabaka nti wasemba sasula mu February oyinza kyogerako kakati bwe mbanga nasemba kusasula mu February ekyaliwo before nti baali bammanje kubanga bangamba mugwa kusatulunganya nti Zubayiri tukubanja 8 million nkugambye ne nsasula wakati w'ogwokusatu n'ogwokuna kye gunnaggwako n'enzibawa n'essaawa ya leero tulina receipts eziraga nti nnava gwa ssente ne mugwokuna kati ate okusasula mu office nkyamu bo bennyini abantu abo mu kusooka tisasula mu bbanka ne banka zaalemererwa ndoza lwa parking nezigenda banka zonge zaaliwo bwe zimala okulemererwa ndi batugamba sente muzituyenga mu cash efe ziba mu cash ono abadde alina ekibuuzo olina otya ngaoli mukwanagana na bwakabaka ate ngaolimusajja muganda ate militoni ye kansu omukulu ambuuza nti owulira otya ngaolwanagana n'obwakabaka ng'ate oli muganda ng'ate ndi muganda ekisookera ddala silwanagana na bwakabaka nwanirya ddembe lyange mu kitongole ekimu ekyobwakabaka nwanirira ddembe lyange siina bwakabaka kuba nange ndi musajja muganda ate awo obwakabaka bwange ekitiibwa era mmanyire ekifo kyendimu kya bwakabaka sisobola kulwanagana na bwakabaka singa otuuka mu maaso ga katikkiro oyinza mugamba bigambo ki singa katikkiro namuwandikirako dde ebbaluwa nze ngomaliza mpaayo kamu mugundi ekiwandiiko kyammwe bannamateeka bamwe kyenalabye ku poliisi mukama nampa omukisa ogenda mu maaso ga katikkiro ekisooka kyesooka omugamba nti obwerufu bwatugamba abantu ate bwebabuvuga kibalika bye byabagamba okukola bosi abantu bebanamuli wansi si bye bakola abantu babayisa bubi tebabaagala bakole so bingi ebiri awo naye kyembakakasa nakyo ekizibu kyaffe ne Namulondo si sente ekya sente bakyekwasa bwekwasa Zubayiri famiry erina sente mpitirivu mpitirivu obungi ekyo kirinako obukakafu n'essaawa eno tulina abaana tugenda okugabira obukadde obusukka mu kikumi eddakiika eno so ogenda nenzibalaga olwaliro kitegeeza nti bwe kibanga kya sente si kyekizibu balimba